Ntula kyekimu ku birime ebitera okutawanyizibwa ennyo ekidibo naddala mu biseera eby'enkuba ezimu ne zituuka n'okwengerera mu nnimiro kati abalimi baazo batandise okuzongerako omutindo. Bano bazisalaasala ne bazaanika mu ngeri ey'omulembe bwe zikala ne bazipakira mu mikebe ne beenogera ennusu. Deborah Serwanga Namulindwa, omutuuze w'e Nakaseeta mu ggombolola y'e Kayunga mu disitulikiti y'e Kayunga, agamba mu biseera biri nga tannatendekebwa kukola mulimu guno okulima entula kata ku mutame nga buli musuubuzi ebbeeyi agula yiye. N'olyoka otuula n'ogaba kakati ebiseera byo bimaze otutobudde olimye otaddemu ssente z'okukozesa naye ng'otuuse mu kutunda nga ziba kuyita kidibo. Namulindwa ngono memba mu kibiina ky'abakyala eky'okwekulaakulanya ekya Kayunga Women Integrated Development Association annyonnyola nti mu misomo egimu egy'ebyobulimi egyategekebwa ekibiina kino mwe mwajjira omusomo ogw'okukaza entula n'ogyongerako omutindo nga gwe gumu ku mirimu egimuyimirizaawo. Kati mu kubonaabona ng'oli akujerega n'enfunamu ekyokwera ngamba tusobola okukolayo ekintu ekyo mu ntula zaffe mu kifo ky'okujerega. Bakyala banne mu kibiina kino bamuyambako bw'abeera azinoga bw'azituusa waka era bamuyambako okuzikongolako obutwe n'okuzoozaako bw'amala ozisalaasala azaanika mu kifo ekiyonjo ekyekusifu ekitatuukamu musana butereevu zireme kuggwamu kiriisa. Mu nnaku mbale ziba zikaze nga zipakira mikebe akakebe akatunda 13. Siziganya kubeera nti zikala na musana obutaggwamu kikola kikiriisa. Nzikuuma nga za mutindo era bw'oziryako olira ddala ekintu ekirifeshe. Namulindo agamba nti ku musiri gwe bwe kuba tekuli ntula azigula ku balimi banne ebbaafu agigula nnusu kenda era ng'evaamu emikebe 15 egy'entula enkalu akakebe akakalu bakamuguza nnusu 3 n'akola amagoba ga 45. Omukebe gwange ngutunda 33 so ng'ate mu bbaafu omwo bwebula nga zikaze muzijjamu obukebe obuwera 15. Wabulanga bwe bagamba nti kagwake gutya kakiro tabulamu Namulindo atubuulidde ebimu ku bimusoomooza ng'obutaba na dulaaya ekaza amangu n'obutaba na byuma ebisalaasala amangu. Okutuuka ku mutendera ogwo era nakyo mulyo twetaagayo akuuma akasobola okulolinga entula ezo ne zifuuka bbawuta okusinga otekusekula mu binu. Obutale bw'ebyamaguzi bye atugambye nti Kampala baziwoomerwa ebitagambika buli luvannyuma lw'ennaku 7 afulumya emikebe 15 wabula agamba nti gino gisobola okweyongerako singa abeera afunye ebikozesebwa ebyanguya omulimu. Ate nno ab'okukyalo nga tebannaba nakategeera nnyo weewunya ate abe mu kibuga bye basooka n'obitegeera. Agamba nti bukyatandika mulimu guno embeera y'embyenfuna yakyuka n'ezaakameza takyazisaba n'akubira bakyala banne omulanga bave mu by'okulera engalo bakole beegobeko obwavu. Yatulaga nti awo wennyininnyini w'oli awaka awo wennyini ku kibanja kyo kw'oli waliwo kapito yo. Kibuuka Lumo yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.